Ba TikToker ne ba YouTuber mwewalenga nnyo okugenda mu bifo ebikwatirwamu amawulire nga mugenze kukwata bisasamaza. Otherwise mmwe mwalifuuka ebisasamaza. Nkiddamu, ba TikToker ne ba YouTuber mwewale okugenda mu bifo we bakwatira amawulire nga mugenze kukwata bisasamaza. Otherwise mmwe mwalifuuka ebisasamaza. Ntuusa okusaasira kwange eri TikToker eyafunidde obuzibu ku kkooti y'abantu etuula e Ggaba mu musango gw'okutta abaana abana. Era nsaba Oweekitiibwa Allah amuwe shifa, amuwe okuwona okulungi, amugumye n'abennyumba ye gattako abo bonna abamulinako oluganda. Wano nno we nsabira ekitongole ekiramuzi Omusango gw'omuno Okello mugezeeko okuguyisa mu bwangu kubanga tuyinza okuba tukaabira baana bana ng'era be tunoonyeza obwenkanya naye nga tugenda kulaba abafu bangi mu nsonga eno. Na bwe kityo olulimbi olutaggwa tutera okugamba nti lulimu omusota. Omusango guno ssaagala gufuuke olubimbi olutaggwa kuba olubimbi olutaggwa luzaala endwadde olw'akasana akakaalaamuufu. Ssaagala bavikitiimu balala mu nsonga y'okunoonyeza abaana abana obwenkanya. Tuyinza okukuliyeetinga bamulekwa bangi nnyo. Tuyinza okukuliyeetinga bavikitiimu abalala bangi nnyo. Na bwe kityo saagala ogende kusuubula ng'onoonyaako amagoba ga nnusu lukumi ate onywere obutunda mu lugendo lwa nkumi mmeka? Bwa 2000. Awo obeera tomanyi ky'oliko era obeera tolina kigendererwa. Akabenje kano akaaguddewo bw'okeetegereza ennyo kasukka ku kuba akabenje. Kubanga emmotoka yabadde ku kaserengeto naye akaserengeto akanene yabadde ekavuddeko ate n'eyiringitira ku kaserengeto akatono. Ky'ekyo ekyagiyringisirizza ku kaserengeto akatono ekitaagiyiringisirizza kaserengeto kanene. Gye yavudde ng'etambula ng'eri mu livansi teyayiringise ate bwe yabadde ng'eyimiridde we yayiringitidde. Maaso g'emmotoka eyo waabaddewo abaagisindise okudda emabega. Ky'ekyo ekyagiremesezza okuyiringita ng'etambula kaserengeto akanene ate ne kigiyiringisa ng'eyimiridde kaserengeto akatono. Bwe weetegereza emmotoka eyo teyabadde mu newto, yabadde mu livansi kubanga singa yabadde mu newto twaligambye nti emmotoka yeevuga yokka naye emmotoka ekulaga eri mu livansi ekitegeeza ekyabadde kigitambuza gwabadde muliro era ekyagisimbudde awo gwabadde muliro. Twebuuza emmotoka eyiringitira etya ng'eri mu ggiya ya livansi? Kuba nsuubira ggiya ya livansi ye ggiya esinga obunene mu mmotoka. Eggiya ezitoya mmotoka, eggiya ekwata mmotoka era eggiya esobola okukozesebwa nga bbuleeki. Kaakati emmotoka ng'eri mu ggiya ya livansi ng'eyimiridde, ky'ekyo ekyagigugumudde okuddukira ku misinde. Kale nzikiriza nti oba osanga waliwo emmotoka ez'amaanyi nga yo oluba okugiteeka mu leeta R bw'eba nga ya automatic, bw'eba nga ya ggiya oluba okugikwanga livansi nga yo egenderawo etandikirawo okudda ki emabega. Naye eno omusinde kwe yajjidde si ey'emmotoka ekwatiddwa ggiya wabula gwa mmotoka esimbuddwa obuki obusimbulwa kubanga n'amataala ga livansi gaabadde gakulaga nti gaaka era gye yawunzikidde ki ekyagikutte gye yakomekkeredde okusiba ki ekyagikutte waabaddewo ekisenge ekyagikutte ggwe kye walabyewo oba ono vikitiimu eyatomeddwa ali mu ddwaliro kati gwe tusabira ye yagikutte bw'aba nga yabadde n'amaanyi agasala emisinde gy'emmotoka yabadde teyinza namusuula wansi kitegeeza yabadde mugumu nnyo okusinga emmotoka mu kyo ki kyentegeeza emmotoka. Yalinnyiddwa kulinnyibwa ku ki? Ku bbuleeki oluvannyuma lw'okutomera omuki omuntu, ng'era bwe yalinyiddwa obulinnyibwa omuliro ng'esimbula okudda emabega. Kakati njagala tuddeyo waggulu we yatandikidde okugendera mu livansi. Waabaddewo bamukwata mmundu aba transportinze sasipekiti nga bagiri erudda n'erudda masekkati gaayo nga waliwo DPC. Emmotoka yasoose n'eyimiririra ddala bulungi. DPC n'ava ku sayidi emu okudda ku sayidi endala nga waliwo emabega waayo omusajja omu ku baatambuzza omusibe. DPC bwe yazze mu mmotoka bw'ati oli n'avaayo. Then emmotoka nejjira ku misinde egya yiriyiri, meaning senga DPC Katonda teyemulabikidde kugidda gy'ava, so si kugidduka ng'agimalayo okudda eri gy'abadde alaga. DPC senga ye yakoze amaki amawulire. Singa Mukama teyamuyambye kubuuka kudda gy'avudde n'agamba kanjimaleyo nga nzira eri, DPC ye yaalibadde amawulire. Kino kikulaga ki ku ddereeva eyabadde atambuza sasipekiti? Yabadde mu sayidi mira nga n'ono ali emabega w'emmotoka alinga ng'akimanyiko, kubanga ye alinga eyabuuseeyo nga n'emmotoka tennatandika kutaama. Ye yabuuseeyo ku ngeri gye yabuuseeyo nga tabuukirayo ku mmotoka edda ki, nga tabuukirayo ku mmotoka edda livansi, ate nga sipiidi y'emmotoka yabadde ku livansi. Yabuuseeyo ng'alinga agamba nti yiiyo yiiyo ejja egenda kukuba gwekuba oba eteguse egenda kuyiringita. DPC n'abuuka n'egenda n'ekwata munnamawulire eyazze okukwata ebisasamaza, eyazze okukwata ebisasamaza. Kyova olaba mbagambye mmwe ba YouTuber ne ba TikToker, mwegendereza okugenda mu bifo ebikwatirwamu amawulire nga mugenze kukwata bisasamaza, nga temugenze kukwata maki mawulire. Otherwise mwe wennyini mwalifuuka ebikola ki ebisasamaza. DPC mumwongere security okusinziira ku kyendaba. DPC mumwongere ku security okusinziira ku kyendaba, otherwise emmotoka eyo teyabadde ku accident, era emmotoka teyeevuze, emmotoka bagivuze buvuzi. Era n'engeri gye muba mutambuzaamu oyo omusibe ekyukemu n'okuviira ddala kuba mutambuza, n'enkuuma gye mumukuuma gy'asibiddwa mugyongeremu ku maanyi, otherwise muyinza okulemererwa okutuuka ku kinyusi n'obutuufu bw'eno ensonga. DPC mumwongere obukuumi, sijja mugamba yeebeereremu kubanga ekyo kye baagala omumusigamu, n'abalala bonna abakola emirimu gyabwe batye baleme kukolanga bintu mu butuufu bwa kubikola, bakolerenga ku orders oba ku masimu. Tove mu nsonga eno, tove mu nsonga, gisigalemu, naye mumwongere ku buki, ku bukuumi okusinziira ku kyendaba ne bwendaba. DPC wabadde ogenda kukola amawulire ku olwo emmotoka ku kiserengeta ekinene teyayiringise, ku kaserengeta akatono nga kaweddeyo we yayiringitidde. Emmotoka ku kiserengeta ekinene we yabadde etambulira teyayiringise, ate we yabadde eyimiriridde we yayiringitidde. On top of that ng'eri mu reverse, how? Kitegeeza emmotoka baalinnye enninnya eyabadde eri mu kuvugibwa, si ye yabadde ekola ki, yeevuga. Kyekyo ekyagiwadde okusiba. Amaanyi agasiba yagaggyewo, agataafunye gasibira wali, agasiba ng'eri ku misinde egya yiriyiri ng'edduka n'egafuna, wabula agasiba ng'etetambula go gagibuze. How? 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 Mwongere omusibe oyo obukuumi, ne DPC mumuwe obukuumi, ate mwanguyirize ku musango guno. Sibagambye mukole tabuya. Gadibe ngalye. Mukole ekituufu kye mulina okukola mu butuufu bw'okukikola, ne mwanguyirize ng'abaziika Omusiraamu. Oba ntegeerekese bulungi? Omusiraamu bamwanguyiriza omumuziika, naye weewunya agenda atukula ng'era bamunaazizza n'omukamula nga bamukamudde. Kitegeeza okwanguyiriza okuziika tekuggyaawo by'olina kukola ku mufu, ate n'osanga aluddewo nga bamuyisizzaako kanyirikisi kokka. Kitegeeza okulwawo kw'omusango si kwe kugenda obbatuusa ku butuufu bw'ensonga, wabula okukozesa obukugu mu musango guno kigenda kugwanguya, kitaakirize obulamu bw'abantu abalala, ate nga mutuuse ku butuufu bw'ensonga. Otherwise tuyinza okuba tunoonya obwenkanya obw'abantu abana bokka, oba abaana baffe abana, ate ne mufuna abatagenda kubufuna nga 10. Awo senga wafiiriddewo emirambo 10, ani gwe wabadde ogenda okubanja obwenkanya mu accident? Ate so togenda kusuubula biriko magoba ga 1000, ate transport n'okozesa wa 2000. Nze yeekolera.